Mukufa kwa Kirumira wano president wa musinga nako. Na musinga, tatuwa singa na masu kumasu na yanku ila kusimu. Ni tuogero kumale sawa nga namba. Erana ne wena chitegele de, nti, tebagala ndabe president. Kumaanga Kirumira inebi gamba biya ngamba, ugamba president, yeka. Kakati ndoze chino chobachi ulida. Ni bagamba ono musajja tetujja mu kisogo era nchogeddeko na ku TV endala nensaba president ti president wankubadde owa president taba wabanene bokka nafa abatono president waffe adafa tumwetaga ngabanene bakola ki bebamwetaga nafe asalenga amagezi ayite mu ba DC bano bagu ara DC abara abantu nga fwe atulebe tuogereko na ye kuanga baba DC bali yo kululwe atafera abantu bano wasi fwe tumukuma nze musinde mujukiza terawe yalinga ali musikonga alwana era abantu aba mukuma yefe nakati olwalero bwabako kwa to mukuma nga ne mundu government ezilina neno manya ntu bayisawo ne wesirikira Nolwecha akomewo kombara disease atukolele yenteka teka tuogerenga kona ye naye abantu batuma tebasobola kutusaba baka olwalira kyera bideko timu ba kulembeze be beyalonda mwemuli abatwala mabatike kala moja kati ya mtu watwala mabatike kala moja olodhobo wele za mulale emitwala 5 milioni 5 yinzo zitusa tasobola nze yatuma ko wanu Obaka, minister we are late. Eh? Teyabumpa. Eh? Ah, teyabumpa. Mukuzika. Mukuzika. Nengene kone muofisi ye. Nemunga nisisebu, obaka uwandike president. Kwanga, obwe mengo buatuka. Ere baluwe yonjirina, eranjiteka muri kodi zange. Neri narijagade. Njifune. Obaka teyabumpa. Yari mpade chuandike checha president. Nisigala nacho. Ne minister tiyabimpa minister choyo kitegeza wali tiyabumpa eromu bajojamu manya kubanga yajja wano butere amabugo amabugo president ge yawere aha tegatuka wano hapana aga minister na atuma minister mulala bana muita mkusoma dua ya Kirumira natumira dala omubaka wange Amelia Chambadde teyakola nsobi ebalo yajitu samofisi ya president president atasobola bambi Na atuma minister we okuja mudua teyaja nobaka teyabumpa okuvua president obaka obwali bwerere kitegeza nti akaliko teyakampa atenga minister musilamu nganze nemeunya ekyo kyemva nkubiriza president neda sebo abantu abo bootuma tebatusa bubaka simanyina lwaki senga yali atumye mubaka wange mugudu obwa Amelia Chambadde Yali butusiza. Yali butusiza bulungi wano woli. Era Amelia Chambadde mu nyumba muno si mugenyi. Okiraba atukamu. Kubanga Amelia Chambadde yali atali baddewo. Era omuntu yenna mu ofiisi ye. Yali badde atukamu na butusa. Nolwekyo alemenga okutuma bwatyo. Oba oli awo tekituuse kunze. Oba oli awo n'obugendo wa Biriga tebwatuuka. Oba oli awo n'obugendo wa Kaweesa tebwatuuka. Owakagezi tebwatuuka. N'abalala abantu bangi bambi. Babe era mwebyo nga president akikoze ne olw'okuba nti kuliko akantu kawererezaako kyekigaana obakoga okutuuka kati muzeeyi kati okuva Kirumira lwe yafa muli mu mbeera ki kubawo wakati covid yazze abayiseemu kati embeera y'ebyenfuna nayo si nnyangu how are you surviving embeera tusurvivinga bweti nti bwe namala okumanya bakimira basoma somo bonna basoma ne babatikira bulungi somo na ye kina soko okakasa nali namu engeri gina gane president nasubiza biyansubiza a president bwana abampadde biyansubiza byali bingi naite tudanga mukulabagana naye nagero kulabanga kikoze iki nga kiganye Nendira yo munkumbi yange. Eh? Nendira yo munkumbi yange
serebe walio TV ya meja ne kwatanga ndi munimiro zangeyo so yabiteka ko ni social media nende mu nkumbi osanga nimetanga uzi wapakati bisera bino covid ya zone ne bei nimentula lumonde bwebityo usobola kukola ki obili mamu bunji bili mamu bunji lwakwante bei obanga kati oyoba nentula ngo badoma inti buli nsawo njaji tunda mitwalo 10 atene ziitiria no tundu mutwalo nsawo nsawo ubane viva kono dire kama munimiro kati nyanya bibadde ku bei kati olwalero za good bei nyanya nyanya atenga okuziteeka tuteeka mu kinenge kinene nyo eh kati kwa eventi kuchikumi omutoteka mu enyanya kujiri metuke oteka mu bitundu chenda eriyo kebere wonga ya mulembe baju cha twine viva kati e Kenya nunji nyo za mulembe nyo kati fwe ezamwe mwina kurwana nyo nenga tewali obuyambi na nero bikola kubaka tetu cyakorerera kugagawala tukorerera kufuna ko cyokora ki cyoria cyoria nembira ku nkumbi yange mukisabe guri yaguze president nandoza ko kiri bakinkoze burunje ngabo yandoza ko nakubira akasimu ne tugira manyinti taremererwa kundaba naye bana aba muri okumpi benkugambi joli bamutuma genda beri olina amanyanti ono alitukadi alabe president amubulire so na tobi stewali mubudde na mubuli atobe mba mazo mutukako atagwe mba nkogerera koki ntuse kuluzi nga atenga mbuza gwe mbajja kumugamba kyenjagala oba kirinanga akola ki ne bose ina asonyo gaba president payo bumbi butano ngende ogenda okola ebyo nyenye kola ebyo abantu abagambo bera mutabani woto muvudde naye ate mutabani wange kakati Syria Syria tali wona India naye cyo bwenkiga amandi pa bumbi butano igwa nganti njya kuwa bimeka bibiri ngende ebiko iyo njya kwa ukade bibiri ogenda uliyeko ziba za kuri yakobuli ate viva muntu bulamu fa basilamu kisoko kukiriza tukiza nti okufa weekuli ngakye nagambye okusooka nti tumanye okufa weekuli naye okuttibwa n'okufa byawukana era bw'otta ovunaanibwa so teri agenda n'agamba banenyera kuvunaana olumbe lwa semulaalo katonda yatuusiza n'akola ki n'amuyita naye bwakuba ekikonde nenfa naye batogenderedde bagababi yamukubye tagindi babaddewo mu byakusaagasaaga ne batowaganamu bayampya ekikonde yaguddeeri naafa kyoba nti bwoba omukubye ekikonde kimu nenfa ne kkooti ekuddiramu egamba tuwasse nga togenderedde oba okiraba kakati ekyo nze tekiŋŋala kugamba pulezidenti kumpa bubumbi butaano ate pulezidenti naawe omumanyi ye katonda wa Uganda si yakyogera kakati wakisimusaba bubumbi butaano bye tebuliiwo simanyo bebuli ate wagambye sente zaani zize ani alina obuyinza